السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما تين داملون جيغو نغا الله تبارك تعالى جل جلاله أتكون عني زمج فوشنو نمكسي ركنو أكبي أقوم ويندو إلا كجدو مكسا Tumutendereza matendo Allah taraka taala gatili mbukendevu olokubeera nti yatuwadde akakisa ne tubeera mu kifo kino ate ne tubeera abakunganidde mu nsonga gy'ayagala kuba Allah tabaraka taala bw'aba yagadde omwana Adamu amukozesa mwebyo by'ayagala وحديث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تغامبا ان الله اذا احب العبد كتوندو وابايا غدو مدو استعمله في خير امكوزي سامو بينتو ابيرونجي اولد امكوزي ساميريمو اميرونجي يرابو ولابا انغانغو كولي ميريمو اميرونجي وكاكاسابو كاكاسانت الله تبارك وتعالى اكو اغارا ngati teri kuyagala kwenkana kwa Allah tabaraka taala fe nebi tonde tuliba duwa Allah era tulera era irinya lya Allah tabaraka taala lituita ar-rabbu chitegeza omulezi omulezi bulijjo tuba tusoma kifana nchentere okusiga kicho kicha mama asitudde omwana ono gobaleze ye mwana asitudde yani ye mulezi yaba asitudde abange ono gobaleze asitudde weyefukira fukirani amujjawo omulezi si yagenda okumujjawo Bwana atuuse okwebaka ono gwebalera akola atya talaajana bulaajanyi alaajanirani alaajanira omulezi ebbugumu erimuyitiirako akola atya takuba nduulu omulezi ajja akole ki amudduukirire kati mu maaso ga Allah tabaraka taala bwe tufaanana naye ate tulimu era abantu ba mirundi ebiri Tuinamu abaddu ba Allah katonda baalira ngabagala numbera muna abaddu ba Allah baalira ninga tabagala atenga kisobokera ddala lwansonga iliyo baalira nayinga enkola gye bakolamu balagira ddala nti Allah katala tutulera Naye ati nasigala nga balera lwampaka. Omusajja omuntu amuwadde maadi. Mathala nkyakulabirako. Amuwadde emiliyoni namba. Amugambye nkuwadde miliyoni. Kitufaananyi kankiggyemu ku Katonda. Owadde omwana wo omutwalo. Ogwe siringisi. Nimugamba genda oguleko omugaati. Gwagenda okulya gwaga watala ku ssomero. Bw'omuwadde ssente n'agula omugaati balansi n'atamukuddiza. Omugaati gubadde gwa kasanvu. Omuwadde mutwalo abadde alina okuzza balansi 10 ono gw'owadde n'agaana okuzza. Omwana bw'akomawo n'atakuwa balansi. Omwongere nkya omwongera mubongera omwongere nkya bw'omwongere nkya n'olwokusatu omwongera anaagumiikiriza ajja kumukiriza omulundi ogusooka n'ogwokubiri ogwokusatu omwongera oyinza obutamwongera si bwe guli naye mu maaso ga Allah asigala akwongera
watonde wa kusala nuga nukusala kufajiri na kuongira ulamu nuga nukusala dhuhuri na kuongira business nuga nukusala asuri na kutasa accident nuga nukusala ishai na kutasa ababi nuga nukusala ishai obudde obwekiro na kutasa bamenya amayumba na kutasa guru na kutasa matabibu twala nyumba yo na kuma ebintu byolese ku mudala ngo bibise na tundu bali nga twali musirikale na sigalanga akyakola ki akyakuwa nenga gube nabyo byakusubiramu oganyo kola ki kakati Allah tokatala tulere wali yululero olwo na sigalanga tulera na sigalanga meze bijanjalo byosimbye na sigalanga meza kasoli nasigalanga kusako bukumi nosigalanga gwe ROC nosigalanga mchala wa cha kuulira wa maadhalika ngogata ku Allah tukataa ne chintu chirala nosigalanga enkoko chazi gubane zitegera ntu zizo nziingira mu kiyumba cho muloza nti Allah tasobola kudira nko kazi nzigenda amulirwana izo zo runde waka nisigalanga zichakola chi nosibe embuzi kutali no gisanga yo nakutase ibintu bingi ati nwabera badiba Allah tabaraka taala balira niba kulebyo byayagala niba salako niba sibako nemirala emirimu mingi ogwo no musomo muwanvu na ye sije njagadde kutambulira njagadde kubalaga bukulu bwa kutegera Allah tabaraka taala yaruwa era omuntu atasobola kutegera Allah tabaraka taala titantalango kulu mulimo mulala gonna kuba ku nsi kuno twajja lwa bintu bisatu ebyo bisatu teri kyakuna okusookera ddala okutegeera Allahu tabaraka taala yaani bisatu Allah yaani okujja ku nsi kyokka kye kyatuleesa okututonda n'okutonda eggulu nayo nayo nensi Allah yaani ekyo kitandikirwako ekyokubiri ikubwa ilitutusa kwa Allahu tabaraka ta'ala liriwa. Kuba nsebolo kutegera Allah yani. Nene sitegera kubwa likulachi. Lintusayo. Kati ya basi inga mumanyi. Mumanyi yo katugambi randani. Mumanyi musi gichifana nchi randani. Waliyo katuwa abawagira timu ze mipira. Mani yo aseno ezo. Naba sambi. Era bomulaba mu kifananyi ogamba ono weranda niyono. Siba gubera. Omanyi. Naye kuba eri kutwala yo limanyi. Omanyi eri kutwala yo eranda ni. Tolimanyi. Kati Allah toka taala yatusako uvunaziwa okunonye kuba eri kutwala jali. Ensonge yokubiri. Nekisimbira yo ddala. Kiki ekiri ku nkomerero y'ekkubo. Kiki ekiri ku nkomerero y'ekkubo. Ebigambo ebyo bisatu nga bye byatutonza era bye byatumya ne bannabbi bonna bonna abajja kuno ya Qur'an ey'ekitiibwa. Ya Qur'an ki? Ey'ekitiibwa. Ate Qur'an nnene naye ye suratul Fatiha ze ayo omusanvu mu suratul Fatiha. Aya musanvu. Aya musanvu musanvu. Eri ngambi ya Qur'ani. Chechatu miyabaraka. Chechatu miyabaraka. Chechatu miyabaraka. Muhammad sallam. Atifu ni ayezo. Ibi gendi irebi ni bigwena msura tuchi. Sura tulfatiha. Wabujuli zitubu jambi yitunga bisatu. Chisukira dala. Nabina Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Yasonga sahabu omu irinya sija kuliyogera ngalimu kusara namuyita ana mmanyi sahabu ngalimu kusara namuyita sahaba nagano okwanukula namalo kusara biyamalo kusara ono namu najjanja na iri nabi na Muhammad sallam yamusanga masjid nche wayinga nakuyise nuga nokujja
umusajja muluzi yaddamu ati sahabun madi nkolaki nabi muhammadu sallam namugamba nti obadde osala nti kyogamba nti allah tabaraka taala si yagamba nti ya ayuha alladhina amanu istajibu lillahi wa rasulihi idha du'iktum lima fihi khair oyagala kungamba nti aya eno gye ŋŋenda okubasomera allah si yagisa nti abange mmwe abakkiriza mwanukulenga okukoola kwa allah tabaraka taala n'omubaka we singa baba bayise ku ekyo ekigenda okubazzaamu obulamu oba okubawa obuwanguzi kyali kitegeeza ki kyali kitegeeza mu hadithi eyo nti nabiina muhammad sallallahu alayhi wasallam yeegatta ku muntu owookubiri nga ye maama waba kuyise ng'oli mu swala ya naafira eya sunna esswala ogivaamu bbanga ly'omala ng'osala esswala nga ya sunna maama wo naakuyita esswala ogivaamu obwo obujulizi sibagala kubunyoneza nnyo kaakati nabi muhammad sallam agamba omusajja ono nti esswala walibadde ogivaamu naye mulowooze nabiina muhammad sallam okuyita omusajja ono kyali amuyitira kyali kitono okutuuka okumuyita ng'ali munamuswala asaala olowooza tekyali kinene tekibeera kya bulijjo omuntu bw'akuyita mu mbeera ezitali gya bulijjo nakugamba nti wayi yitaku wano saawa ziri mukaga gwakiri simu neevuga nakugamba jangu eka oyinza okugamba nti kabukeere kabuke omanya nti ensonga ekuyisiza ki nkulu kati wiira byamugamba namugamba bw'omala okusala esswalazi ojja nenkubuulira essuula esinga okubeera ey'ebbeeyi mu Qur'an ey'ekitiibwa onnamuleka naddayo naakola ki namaliza esswalazi kati nabiina muhammad sallam naafuluma naye ng'ono naye amaze okusaala kati ono amusanga anaabuzayo entanto n'okufuluma mu masigidi namugamba waŋŋambye nkujjukize bwonaaba ofuluma ombuulire essuula esinga okubeera ey'ebbeeyi mu Qur'an ey'ekitiibwa nabiina muhammad sallallahu alayhi wa sallam namugamba hiya suratu alfatiha yessuula etandika alfatiha kyekintu ekiggulawo fataha yaggulawo miftah miftah ekiggula ekisumuluzo fatihu ekola etya teyasamya kamwa fatihu fa da ka la ennyukuta zonna zonna zikwasamya ki olwaki olwaki olwa haraka yaki olwa haraka eno egudde waggulu eno eno neebanga ekola ki ekwasamya tusobola jjatula okujjako ng'olina okukola ki kyetuva tugiyisa ki fathu lwakuba fathu kwe kuggula etugguzawo akamwa katudhumma netukola ki netuggala ate kasira nekukola ki neemenya b akati fathu kati tugamba suratul fatiha ekola etya eggulawo eggulawo kaakati Qur'ani obulungi bwonna bwonna obuli omwo ekiggula lujji no kisumuluzo kino kikulu namugamba essuula esinga okubeera ey'ebbeezi suratul fatiha erinnya nelifuluma nelikakata namugamba wahiya saba almathani ze aya omusanvu ezitenda allahu tabaraka taala wahiya alquran wahuwa alquran alladhi utituhu era essuula eyo suratu lfatiha suratu lfatiha eno aya omusanvu
yagamba huwa alquran yajituma qurani alladhi utituhu eyampeebwa suratul fatiha aya musanvu mukaseera ku yazituma ki qurani yonna peji emu esooka bwetu bubikkula bwiti peji emu yagamba byebino kati emigaso egiri awo tegigambika okubeera nga egituma Qur'an kitegeeza ki kitegeeza Qur'an yonna yonna yaggwera mu aya meka aya musanvu kitegeeza nti omuntu atannategera aya zino musanvu talina bwetaavu bunoonya aya ziddirira mu Qur'an yekitiibwa era kyovudde olaba nga Katonda tugamba tugisome emirundi emeka mu lunaku egyetteeka aa sitaano meka emirundi 17 filiyo egyo gyatteeka emirundi 17 mu lunaku Allah agitukakaatika ku kiri farad lwaki kiri farad Allah tarakatale tuka huko esule yu kujisema. Luwan songa. La swalat, teri swala. Anama yu haditha yu. Liman laim yakra bifatiha til kitab. Teri swala ya muntu atasimi suratu al-fatiha. Kati muna nge gwari wano. Nga fatihinu. Yekusumbwa. Kitegeeza tuyina ki tuyina kiki mu hadithi endala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atugamba nti hadithi al-qudusi basi kamulidde bijanjalo babingi oba pirawo yabadde omungi sheikh balidde bingi oba bakyuse kyuse ku bifo abayimirireko kitegeerekeka tuli bantu bakulu ne environment erimu akabugumugumu nayegezaako okuleeta istighfar astaghfirullah astaghfirullah tuwe tujja kugenda inshallah agambye nti muhadithi alqudusi qasamtu salat baini wa baina abdi nisfain nabiyina Muhammad sallama tugambye nti natekulula natemateme swala wakati wange n'omuddu wange bitundu bimeka bibiri natandika nagamba idha qala al-abdu omuddu wange bwagamba nti alhamdulillahi rabbil alamin yetutumu swala al-fatiha yo nagamba agamba Allah gamba qultu ngamba Hamadani Rabbi omuddu wange antendereza buliwoyogere ekigambo ekyo buliwoyogere ekigambo ekyo muswala yonna oluleta takbira boti bwe papa nga Katonda teera mu ntebe nga gamba kati ninze ono tugenda kunyumya alhamdulillahi rabbil alamin hamadani rabbi arrahmanur rahim athna alayya abdi omuddu wange ansuuse ekyo kyazaako okwogera haqqan ate nga akyogerera ddala kati ugenda kugamba nti naye emaka abantu emitwalo ataano mu etaano gonna agaddamu ye owa sunna owaki asoma alfatiha asala duha asala ki fenna fina tuddamu tulina okubuusabuusa nti kiyinza okumulema ayinza okulemera Allah kataala fena tuddamu omulundi ogumu kambawo ekyokulabirako fena tulina amasimu wano si bwe guli fena tetusobola kukuba essimu mulundi gumu teziyitamu ziyinza okugaana network okutambuza tekisoboka kitegeeza olwanaffe abaana adamu tukiraba nti kisoboka
era bwenkuba essimu yinza okuwa babadde bibadde genda mukyala negenda omulala nti lwakuba ona ninanye afuuse bizi yayogererako tamala era etuuka gyebadde kolaki nolwekifuna tucommunicating na Allah taala ayina obusobozi kakati athna alaya abdi nagamba omuddu wange akoze ki negenda hadithi mpanvu sagala kuwangalamu nayo paka hadithi ani agimanyi eyo kuba njagala kukona kwemba nkikonjeko nga tulina omuntu agimanyi asobola okutugaziya fima baadi eri eyali ajuliddeko kale katujijabulejabule mangu nagenda mu maaso nagamba ani asoma nga nze bwe nziramu alhamdulillahi rabbil alamin sheikh asoma حسبك الله قدم حمدنا ربي اها الرحمن الرحيم الله قدم اثنى علي عبدي اها مالك يوم الدين مجدني عبدي كتونا غاغامبا اومدو وانغانغوليميزا ليندكو مالك يوم الدين ومفوزي ولوناكو ولونكوميريرو اوكوكوبيرا نوكوغوليميزا لواكي باكويتا كوغوليميزا ogulumiza Allahu tabaraka taala ku bintu byotalaba kubona kulekomero irere iri yali alituseko twaitulabyeko tulira luli tusema usema mu Qur'an yali tugamba kati nagamba onangulumiza ukumanya ngulumiza antegedde ne mumbera za tamanyi ne nga namusubiza busubiza anti jeziri kakati ebintu ebyo bisatu ebyo ebisatu ebyenchako nyeke ebyo bireta ebintu bisatu bireta al mahabba wal khawf wal raja bisigam mitima jaffe okwagala al hub ul hub okwagala amapenzi ekyokubiri bitusigamu al khawf okutya Allah tabaraka taala okutya malik yaumiddin malik yaum che maliki yaumiddin cheche chiriko kitegeza ki yaumiddin cheche ki yaumul qiyam nakulukoma kuliko ki yaum a rwakola ki sasula mabangi kirala tugenda kwa tumide kirala unakuloku bali bwe kirala unakulwenkana kana 50000 sana ngalwenkana kana enaku emitwaro 5 wenkana kana unakulumu emyaka emitwaro 5 50000 sana fi yawmin kana miqdaruhu 50000 sana unakulumu wenkana kana emyaka sinako emyaka mika anyama nyukubala umwaka gulimu na kumeka umwaka gulimu na kubisatu nkaga mutano atugambye ona kulumu lwenkanankana imitwale 5 jino jya myaka kacho kutegera enaku enaku ezili mu yawmul qiyam ezenkanakana mu qiyama tudira kino tuchikumisa mu kino siba kiri ana ina calculate ya direction achikubise mu kino tulabe kituwachi dile mitwale 5 wan jino je myaka ukubise wan ufunye myaka gusema emu munana biri gunye gamba emu munana Imu munana biri. Tano. Zero. Kecho. Ii banna. Kechino. Kechino. Zino naku. Zino naku zino. Zino meka. Mitwalo milioni 12 mitwalo 25 ezo zenaku
Kakati ya tolu uluna kulumu limwe saa meka. Meka. Katitua gala kutegera wanvuwa uluna kulumu limwe saa meka. Sicho. Kati ngatudira chino. Ngatutikumisa mu meka. Isaa abiri munya. Tugera wanvuwa uluna ku. Kati bwamu no funachi. Nya satu munana. Zero, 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 zero. Ah. Duluno unakuluno. Hours. Ezo. E milioni vina asatu mumunana. Duluno. Obuwanvuluno. Obuwaya umulikiyama urugendo kwenkana. Ngate tukozechi. Ngatu imiride. Ngoye buwa imiride. Mwati. Mutarawe ya tuimira chinkana wa. Sawa tewe ila shekhe. Tewe ila shekhe. Muda chika satu anamu mutano nga tukoye. Muswala wa bantu shekhe batu sazani wakowa. Unumwali mwawamvia. Eh? Ni unakule mkumendo wana imuulavi. Eh? Unakuulu. Kakati chituva katunda tusimira. Natugamba maliki ya umidini. Unakulu naluogera. Bwomala okutegeera bino n'obiyingiza mu bwongo. Bw'oyogera ekigambo maliki ya umidini. Kiba kikyakola amakulu ge gamu nga tonnanyiga kalikyuleeteyo. Oba muntegedde. Kitegeezi n'ebigambo tebisomwa bisomwa. Bitegeerwa butegeerwa. Mukafunye. Tetusema busomi fwa. Tuina kubifumitiriza ne tubitegeera. Bona bitegeera. Ogenda kuweswale ekitiibwa kyali kigisaanidde. Kituva tu Allah rukata chavuda kudamu na gamba. Majadani abdi. Omuddu wange angulumiza. Lwakuba owuna kuoro. Allahu tabaraka ta'ala. Agenda kufuwa mungombe. Annafkhata al-ula. Olufu olusoka. Waleme kusigalayo chitonde chona muguru. Wadene kunsi. Ukujaonga chigina kufa. Ebitonde biona bina bija kufa. Amalabu zenti. Ila masha Allah. Kujaka bali ya gade basigalewo. Era jja kuoma nyanti ono nono. Riwayati baani abalisigalawo tetwagala tugenda yeyo. Naye Allah katala jja kubuuza ati nti limanil mulku lyawm. Ani mukulembeze olwaleero. Ani mufuzi. Alinda akanyego. Awulire oba aliye anava mu kigambo. Kagubeere musu. Kebeere ensiri. Kakibeere kiwejjolo. Kakibeere kyennyanja. Kakibeere kyonyonyi nga teri kivaamu kantu naaka. Katuli lunaku olwogerwako mu suratul Fatiha. Maliki yaumiddin. Ebigambo ebyo Sheikh nkukubiriza. Buli w'obisomanga connectinganga nnyo n'olunaku luli. Yaumiddin. Ku mutima gwo wano. Era tupapapapanga nnyo kugamba nti nyanguiriza. Erenso buje tusingo kukola kwe kwanguirize sura eno nga twesingo kugenda mu Bakara ne qad sami'a ne mulku tupapiriza tulekawo enkota ate tulumbagana kiki eno yenkota Sheikh aha tukomiwa maliki yaumiddin oba maliki yaumiddin echo no chinene. Nitugamba tutia ha. Fadhal. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Nitulete chigamba nti Allahu tabaraka ta'ala. Gwewe ka. Na'budu. Gwetwe sinza. Wabagwe salawe kaka seirako. Na ye yatua. Suyikati tafdhili. Na gamba iyaka na'budu.
gwegwe tusinza nze ne bannange abatu okunganide ku nze nebiyungo byange nze nani nebiyungo byange n'olulimi lwange n'amaaso gange n'amatu gange n'engoye zange n'ebigere byange byenzize nabyo iyaka naabudu gwewe kagwe twesinza wa iyaka nasta'in. Allah rakata anadamu na kugamba hadha baini wa baina abdi, endagaano eyo gyeyogedde nti nzenze kagwe wesinza n'agamba hadha baini wa baina abdi, ensonga eri wakati wange nani n'omuddu wange. N'olwekyo osobolera ddala okusaala mu swala gy'osadde, naye Katonda ng'amanyi endagaano yo naye nfu, oyina ebintu byewekusika, oyina ebiri wansi w'ekitanda, oyina byoyambalira mu ngato, abaana balina obuwuzi, singu yamanyi kunosamu akaki akawuzi, bintu bingi bingi bingi. Iyaka naabudu kyavudde agamba nti hadha baini wa baina abdi, eyo endagaano eri wakati wange n'omuddu wange. Wa iyaka nasta'in, ate kugwe kwenkoze ki kwenesigamidde. Ba imamu ba sheikh temuli ba imamu ba mizikiti eno suratul fatiha mwina okubeera nga mugiyimba buyimbi nga ne mutulo oyimba nyimbe tilawatan mukugisoma, wa hifdhan ne mukugikwata, wa fahman n'okugitegeera, wa tadabburan n'okugifumiitiriza. Ebintu bina: tilawatan wa hifdhan wa fahman wa tadabburan. Amateeka amadaala ago kikukakatako sheikh, osobole nawe okuderivaringa ku banno abaddako. Al isti'ana kwe kwesigamira, al isti'ana okwesigamira Allahu tabaraka taala. Katuwinza okungamba nti wawe twesigama nga bwe nesigamangwa, twesigamira ddi Allah tabaraka taala tutya? Kaifa nasta'inu billah, twesigamira tutya Allah? Niatuwa ekifaananyi isti'ana. Tafadhali. Nitudde wa Allah tumusobezeze netugamba ajja kunsonyiwa, aha ekifaananyi kimu eri ayina ekifaananyi kirala. Tafadhali. Hey. Aha, ensonga zo zonna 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 tuziinaako buyinza, zikwasa Allah tabaraka taala. Eri ekifaananyi kirala: omukyala alemereddwa okuzaala, tukola tutya? Nasta'inu billah, kusasulayo sente. Ebifaananyi byenjagala ebya bulijjo, enkuba egaanye okutonnya nsize ebijanjalo byange. Nasta'inu billah, Katonda agenda kutonnyisa ki? Fadhali sheikh. Naam. Aha. Aiwa, bw'ofuna ekizibu nekikuzitowako oba okoze zambi, man adhnaba dhanban, omuntu akoze zambi, fatawadda'a naafuna ewuzu, thumma sala rakaatain naasalira kabiri, kye kibeerawo? Allahu tabaraka taala yasiga ekifaananyi n'agamba essanyu lyasanyuka, Allah jalla waala lyasanyuka omuntu akoze ekikolwa ekyo. Kye kifaananyi ky'omuntu abadde mu ddungu ng'ayina ensolo ye ne yeebaka, agenda okuzuukuka ng'ensolo egenze nga kuliko amazzige, emmere ye, engatto, ambuleera ne kampasi emulagirira gy'alaga byonna nga biri kuli n'essente byonna ng'egenze. Kati bw'egenda aba ali awo omusajja ng'alaba ensolo akoze ki? Yeekomezaawo nga si yaginoonyeza. Kati ssanyu Allahu tabaraka taala yasanyukira omwanaadamu lyeryo. Kati isti'ana kwesigabirani Allahu tabaraka taala. Aha, Sheikh Suma. Aha. Aha. Ekyo kitundu kye kisemberayo ddala, kitundu kyakukola ki? Kyakusaba. Ekyo kitundu kisemberayo kyakusaba. Kati suratul fatiha eyina ebitundu bisatu,
abamanyi batugamba Ibn Qayyim atugambye awwaluha rahma, ekintu tu nekisooka kusaasira, wa awsatuha بسم الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وأوسطها هداية وكتوا يبلغهم وآخرها أريكم كم رواية نعمة بينجرا أولها رحمة كساسرة وأوسطها هداية بلغمو وآخرها نعمة بينجرا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ينباتي سوكا اهدنا الصراط المستقيم بلغمو صراط الذين أنعمت نعمة تشيتشي نغاتشي إدى قرأت تسمعن جبين جدا نقول سجيت فانا نينجا نبقى كلا جو أم يينبو غيين جدة كاتي مملي بس جوا كوب إتشين جدا تشيتشي تموجين أكون دعامو لين بنا بابا ليدي ميوس آها تشيتشي أولام آها شيخ إتشين جدا okufuna abana ha obugaga ha obusiramu abachala barungi amas waji omuchi omoyo omukka na amagezi ولماذا يقول لك ازاد كاكتي مبين جرى منويا بنويا بين جرى تنويا ورا جامبى سبطو انجرى امارس امانيو اولوريمي اشرف اولوسوس انيندو او موتيما او موسيقي اهجوى كينغاتو وينا كيتو بيبيو شيخي wanji toyina akocho yina ko buyinza wadde necho bubukire encha Allah kata na kitwala tusobola kumbuza jya kitutte nibuna wabire nsiyo nayo na katizo ni'am naye wantuwe tusabe ebyo tusaba ni'am ki butuba tulagala okutegeera ni'am eno tunonya be yali awadde ku ni'ama eyo butuba tusabe motoka bakubuze motoka ogimanyi nti sigimanyi lwaki oyagala motoka njagala nfuna obwangu ng'obwagundi oyagalamu kikakikaki bwe okulema okunyonyola ogamba otya ng'eyaani katugamba ihdina siraata almustaqim siraata alladhina twagala tulunganye okukuba eggolokofu nga bwe yalilungamiza ku bantu baki anamta alaihim olwokkubo eyabawa ekkubo nekikakasa bukakasa nti yasiima kubo yabagabirira niamu kati nga tunonya be baluwa kitegeeza nti tudifayininze kati wano waliwo akazze wano wakati bino kambijjo kuba sheikh أغامي صراط المستقيم المستقيم الكوبو الغلوكوف المستقيم الكوبو الغلوكوف تجينا كتغير الكوبو الغلوكوف فنغا تتغير الكوبو ليروا الطريق يروا الكوبو ليروا إيشو كبيري تسابلو كتغير الكوبو لينو بانيا أبالي abali ku kkubo lino ahalu tariq
bani abengendo kusaba kuko nsobola okutegeera ab'emitooma nga nsegedde olulimi lw'abeewa ab'emitooma siba guli nsobola okutegeera ab'e Ruhama oba Ruhama wewa nga simaze kutuuka wa naye nga ndabye ab'e Ruhama boogera batya omusajja oyo enfaanana gyeyafaanagana alinga omusudaani awo ng'osiiga mu kifaananyi kyo ng'osiiga muki alina kubeera muki muki muddugavu aha muwanvu aha ayambala ekikanzukanzu kiki kiina ebikonokono binenenene kaka kyetuva kugamba sirata llazina anamta alaihim kkubo lyabo ali olaba katonda byatuwa ebigambo byetulina n'omusabisa n'oba tomanyi kkubo afazaali saabannanyini ki era bagamba nti abo bannanyini ssente okusinziira ku nyambala gyakoze ki n'ennyumba mwakola ki n'ekifo kyalina n'emmotoka gyakola ki naye ddala ssente abagenze azeetimbye naye omuyita nannyini ssente lwaki olw'endabika kakati surahlazi anamtu alaihim n'ensonga endala غير المغضوب عليهم غير المغضوب تسبلو كتغيره كوبولينو ngatutsanza abatali kulino tugambe tusobola kutegere kuubolino ngatu definize kuubolino ojja kulisanga tiri makona lidis siratul mustaqim kuubochi goloko free street wait ikuubolire goloko kakati omumanyi omu yasiiga ekifaananyi n'agamba siratal mustaqimu gyemulaba eyo kkubo golokofu ku ludda olwa ddyo ne ku ludda olwa kkono kuliko emiryango ku miryango egyo kuliko katen ku miryango egyo okuli katen kuliko abakowooze babagamba muve ku kkubo mujje eno naye nga kkubo lisigala litambula tenivaako kati siratal mustaqimu kakati abasigadde ku kkubo bebano ahlu tariqi rahimakallah almaghdubi alaihim bebalivuddeko ne bayingira obulyango maghdubi alaihim bebaluwa ani abamanyi maghdubi alaihim maghdubi alaihim sheikh kitegeeza ki almaghdubi alaihim alyahud lwaki bayahudi sheikh bajemera allah nebayonakukona ku ndagaano naam sheikh tweyanziza eryayine ekirala maghdub naam jazakllah khair naswara omulala essuula eno mugisa emirundi 17 sheikh mu lunaku sikyo mwakagisoma emirundi emikalero kamara kakati ate bintu temwanukula nammwe aha abakristaayo naam abasamizi aha allahu akbar kakati bassebo ne bannyabo kuba kakati ndabamumuno bannyabo bennyini naam abava ku mateeka ga allah kale katufunze katulokole ku biseera mbuzaida shikana mutano maghdubi alaihim maghdub maghdub kiva mu kigambo ghadab ghadabu ghadabu okunyiga ghadban muki munyivu owa ghadibu ghadiba yakola atya yanyiga kati maghdub gwe bakoze ki gwe banyigidde maghdub bakoze ki lwaki bamunyigidde naam aha okyobedda kyenoonya
maghdubi alayhim bategera amazima nebagawakanya ngenda kusiga ekifaananyi fima bad maghdubi alayhim omwana bwabeera nga mugenda kuddayo ewaka bagenda basanyukira ab'ewaka bwemunaddayo omwana w'omuto agenda kujja kuwalampe si bwe kiri ng'otudde mu ntebe akugyeko enkofiira addire kyayiwo amuteekemu ebikuta bya kasooli si bwe gubeera kanaba katagalatagala kati emmere supu kakoleki kayina emyaka emeka ebiri ebiri kitundu okakuba wangi okakuba aha ako nga kavaawo nga maama w'abaana ateekateeka ebirala ng'abireeta oba oliawo nga zireeta eyatudde P7 myaka emeka egyo aha nga gyakutuulako ku mutwe aha okola otya bwewunguulamu wali ogenze kunaaba ogenda okusanga egiraasi ya Katonda baginywedde ani aginywedde ntuuye Mustafa ng'asimula ati ku mimwa okola otya lwaki oba omukuba lwaki lwaki ategeera n'olwekyo okoze ki okoze ki omunyiigidde mukategedde ategedde nti kino kati oli lwaki waganya omukuba kati baategeera amazima ne bagawakanya ekyo gye kiri ba tekiriyo kitegeeza tebali innocent kaakati kati tukusaba Allah mu swala yaffe nti abo ekkubo lyawe tetulyagala mukategedde kaakati mazima ki ge bategeera ne bagawukanako aha batya naam fadda bategeera Katonda oli omunda mugattako ebintu birala aha naam sheikh sallam aiwa agonago mazima n'amazima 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 kati maghdubi alaihi mwenu si yaabwe bokka naffe tubeeramu abasiraamu tujingiramu ddi jola badde lwa mekalo si mande mande ani yasiibye wanike mukono mande bagisiba tebagisiiba lwaki temwagisibye lwaki tebagisibye amazima tugategeeranga sunna si farada ate yagamba ti Allahu taala wama khalaqtul jinna wal insa illa li e wama khalaqtul jinna wal insa illa li e aye yetegeeza ki okujjako ki okusiba kukola ki kati mwabadde mukola ki bwe yabadde mwazikaali kaakati wallahi wabillahi watallahi ebintu bingi byetumanyi netugaana okukola ki ani atoola zaka ani asiiba ani ayise obulungi omukadde ani ayise obulungi mulirwana menye ndekewa ani ayingira mu poloti ya munne ani ayunja ettooka eritali lirye ani awanula emirembe egitali gijye ani omuwulizi eri omukulembeze ani musaasiza eri abaana be ani wakiseeri mukyala we
nolwekyo tuli mu layini ki makhdhub naye ng'okimanyidde ddala kyokola kiki kati ekyo tusaba buli swala emirundi emeka mu lunaku emirundi emeka sheikh eriko tetulyagala kuba bategeera amazima ne bakola ki ne bagobakanya abasemba be baani sheikh asoma dhwalini be baani bebabula wasamize tebabula bali makhdhubu balwa bebabula naswara bebakulisitayo babula batya badira ekitonde nebakiyita ki Allah si katiri muntu ababuze kwenkanakana muntu oyo ku nsi wallahi babula kyebategeeza okubula muntegeere ennyangu nze kambanguizi rahamukallah kwe muntu kati mwena abamu mwajjidde mu baasi bwe mbabuuza ekkubo eribazzaayo ne nkukwata ku mukono ne nkutuusa bwe nkutu kumeni bedi bwe pa okujjawo nga kugambye nti zino ze Kampala zino ze Gaba obula ate bangi bwe ngamba okuwandika emikono muli bangi kakati kye kifaananyi kya dwalina kyebabeeramu kati omuntu oyo dwal yagamba nti agenda Kampala niyamusanga ng'asaze ekkubo bw'osala ekkubo oba olinyeziddawa zidde eri kati bw'ogamba nti ogenda Kampala netukusanga bo bali eno balinze emmotoka ezibatwalawa naye ng'emmotoka ezigenda e Kampala ziragawa kati ebadwalina naye bakiira ku makya ne bagenda mu kkanisa ne basaba ne imaani etagambika ne babawaayo n'okubasinga mmwe tembalina ku byalo bw'atuuka omusawo omuganda okumusaba okusaddaaka bw'amusaba enkoko ayagala kuwaayo nte abeera awayo bi imaani n'obukkiriza obutakola ki naye nga bambi yakoze eki yabuze investiment agikola wakyamu wakyamu owulidde dal tamanyi bambi miskini wakati utusabira Allah tabaraka wataala naye ebintu bino ebyonna bisatu bino naye mu suratul fatiha mujjudde ebintu bingi nyinza okusomesa wiiki bbiri suratul fatiha buli kanaku netutajimalayo naye mulimu ku birimu nti tusaba Allah kataala abeere nga twekuba eggolokofu netuteekawo n'empenda netusiba netunonyera ku ki ekkuba eggolokofu kakati bino ebintu byonna byonna bw'obigatta nga bwenzije mbinyonyola mulaba obwetaavu bw'okumanya suratul fatiha oba tewali bwetaavu tetwakeerewa dda sheikh twebaka tulo twebakira ddala tulo suratul fatiha ebigambo ebiri mu tubigambika n'olwekyo twagambya saba almathani byebigambo ebiddibwamu almathani kiva mu kigambo athana okutendereza ekigambo okutendereza kwohongera ekintu n'okiddamu nemugamba mutya sabasajja omuganda lwa wano abaganda muluwa abebuddu baluwa sabasajja kabaka chuchu bene musota natawetwa omutyo ogubala ensimbi n'ebikomo bene nyinimu sabataka baffe kati eyo nayo nathana kubeera kola ki kusuuta kuwaana kakati ebigambo ebyo ng'emibuulira byonna bigwera mu ki mu suratul fatiha alhamdulillahi rabbil alamin
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين تتين الله وفي nga tumuwana nga tumugulumiza nga tumussa mu kifo kye essuula eyo yokka yokka omu ku baatukulembera abalongoofu yawulirwanga ng'asoma suratul fatiha okuva ku fajiri paka ku sala dhuhuri nga talina kirala kyonna kyateekamu yedhikiriye yedhikiriye kati mulowooza omuntu asoma suratul fatiha emirundi egyo gyagisomye essaawa ttaano mukaaga watuuka ogisema mu swala muyinza okufaanagana obwongo bwassaayo ne concentration n'okufumiikiriza n'okwagala atambule nayo abadan temuyinza kufaanagana owulidde n'olwekyo ekyo njagadde tutegeere obukulu bw'essuula eyo gye kitono ennyo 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 tubogizeeko obwozi bwe kati ekikwatagana n'essuula eyo ya alfatiha nabiyina muhammad sallallahu alaihi wasallam lumu aba atudde waatudde alina jibirini alaihi ssalaamu jibirini alaihi ssalaamu naawulira ekikuba okuva ku ggulu naagamba owaayo nti owulidde ekikubye nti nkiwulidde omanye ekivuddeyo nti aa ekikubye ekyo nti ekibadde kiki lubadde oluggi oluguddwa olwaleero olunaku olusooka era olunaku olusembayo ki ekivuddemu muvuddemu malaka malayika omu afulumye lunaku olusooka era tagenda kudda ku nsi kuno ki ekimuleese azze otutegeeza amawulire gano nti mawulire ki kati malayika oli agamba jibirini alaihi ssalaamu yamugamba nti azze n'ebintu bisatu ekisookera ddala azze n'amawulire nti suratul fatiha yesinga essuula obunene mu qur'aan y'ekitiibwa ne mu byeyogere ekimu inaamugamba azze neraaka bbiri afwan aya bbiri ezisembayo mu suratul baqara zitandikirawa amana rasul mujja kuzisoma nazo bwali mutujja kufunayo taimu bazibasomesa amana rasul paka ku nkomerero ezo paka ku nkomerero naye kyekyali kirisema aya ezo zaali zakkadda nalfatiha liya jadda naye ono aleese mawulire kubategeeza bukulu bwaki bwabiri era olujjo olwaggalawo papa telwaddamu kugulwa suratul fatiha kakati bannange tuleme kugayalira ssuula eno nga tetunnanoonya ebintu birala bingi byonna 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 tugambye kati ku nkomerero ya hadithi eyo bwagamba nti agambye nti hatha yagamba wahdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghayri almaghdubi alaihim eyo nadduwa tulungamye ku ki sirata alladhina an'amta alaihim paka ku nkomerero netwekingiriza bano baki dalin kakati nagamba nti hatha liabdi olugomaze okusoma asaala allah nagamba hatha liabdi waliabdi masaal ebyo byonna byonna omuddu wange byasabye okuva kuki kuhidina tulungamye ihidina agambye kuhidina ihdina idwe mpanvu ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghayri almaghdubi alaihim wala addalin tusabye ebintu imeka byonna byonna nagamba allah kataala hatha liabdi waliabdi masaal ebyonna byonna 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 omuddu wange byasabye bibye waliabdi masaal ate omuddu wange byasabye bimuweebwe ebyo abyogera ddi wangi
nga tuli mu ki ng'otadde ebirowoozo oba nga totaddeeyo kati kambabuuze eswalawo yabiwulidde mu dhuhuri wangi mwabadde musaba ki mwabadde musaba ebyo ddala ebyo twabadde tusaba bulungi twabadde tetumanyi kati swala temulaba nti tulina obwetaavu okukyusa engeri gyetusaalamu kitegeeza nti omuntu asobola okuyimirira n'akola ebintu by'abasaala naye n'avaamu nga takoze eki olw'obutabeera na makulu omuntu singa ajja wano ng'ekimuleese kukola bwa mbega n'abeera bizi n'awandiika abazze kusoma naye ffe tuba tulaba ki tuba tulaba muyizi munaffe naye ng'abayira ali ku missioni kukola bwa mbega naye abatakoze ki kakati omuntu asobolera okubeera ng'akola ebikola by'abantu abasala naye nga haqa ntakola ki ate ng'ayogera ebigambo yabaki n'okukutama n'okudda kakati tulina okutegeera eswala kakyavudde gamba kasamtu solaata baini wa abdi nisfain naye buli swala wakati wange n'omuddu wange ebitundutundu aya zo ziri musanvu aya ssatu n'ekitundu za allah aya ssatu n'ekitundu zaffe ziri zibadde zitinda allah zino zisembayo ffe tukola ki ffe tusaba kati kasamtu solaata baini wa baina abdi nisfain ekyo nekitegeeza ki ebigambo byonna byensome bibadde ebigambo byaki suula ki suula ki kakati ate agambye kasamtu solaata baini wa baina abdi nisfain nayawula eswala wakati wange n'omuddu wange emitundu emeka ate bwagenja okusoma asimi suula ki suula ki kakati amanyi ne bagamba nti suratu lfatiha kitegeeza ki kitegeeza ki allah kitegeeza ki nziramu agambye nayawula eswala mulire wano nina etwalo lyange wano lirino nayawula eswala wakati wange n'omuddu wange ebitundu bimeka n'atandika idha qala alabdu alhamdulillahi rabbil alamin hamadani rabbi arrahmanu rrahim athna alaya abdi paka ku nkomerero asome suratu lfatiha kaka kiba kitegeeza nti suratu lfatiha kitegeeza ki kifu bwolabanga nkuwadde sente ngoma kyekitufu kiddemu khalas kitegeeza suratu lfatiha kyeki owatali alfatiha toyina ki daliri temugifunye ni adilla nyingi twongedde kukola ki kunyweza kakati abantu mubanywezi basome ki suratu lfatiha mugitegeere tugambye tilawatan naki wa hifdan wa fahman watadaburan tusome tugikwate tugitegeere tugifumitirize anaafuna ebyo ajja kuba amaze okutegeera eswala kyekiki ebyo nno si byenategese okusomesa nno bannange yadde n'akamu n'akatono nasabiddwa munnange omu njogere
katuno tunondoza nibi nsubira byayogeddwa ko kuba twayogedde na gamba bayinzi ko ababisomeseza ko obuvunanzwa bwa imam tumachi somye kecho muchimanyi mwachi somye waji mwachi somye mungame ti mwachi somye mu mponyi aba alif ni baba aba baba utrimna msema aba alif mwasemi ate obuvunanyizi wabo kunonya yirimu impisa zyo muntu anonya yirimu wano che kya balese wano wane wano kuchalo buziga ekyo machi somye impisa zyo muntu anonya yirimu machi somye mumbire bibiri byoka soka aha wa alaykum assalam wa rahmatullah aha jazakallahu khair kwezura bunafubwe aha aino kubira wimpisa naam okulongo senye ikhlas yinambimu aha abiri wa mazima okumanya fomwali aha asabur aha agundira abamusemesa aha abera mukwata ampela lkhushu' aha okwese bulunje aladab aha okulongo esinkulagana ina Allah katana bole chikulu chimta nayogera aha okume bisira aha okubera omulize abera chakulwe kudwanga chakulabira kumbalala aha obwesi golo chimta nayogera namwe na aha tabligh okutusa walala aha olwokechina ulira na naam fadhil kubana hikma bukula da'wa aha okuma ya masrar chomuchizemi abantu ngabana naam naam fadhil kusayo moyo sechi najja kanchibatasa aha okulongo echu chechiriranye al'amal bil ilm al'amal bil ilm okwera ku chocho chokoze echi chosomye al'amal bil ilm okolera ku chocho chokoze echi cheche chikule chirimu okwera ku byosomedimu kati ate ekintu echi echo che ebimwogedde nsobole bino nyabe nene mbimayira mswatul fatiha byonna byonna nebigweramu byonna bina bigweramu obutabakuwalala wembuuza katwagambye enzira waggulu twagambye swatul fatiha ya bintu bisatu obe kyalesa omwana adamu bintu bisatu okusookera ddala okutegera Allah tabaraka taala tumtegera tutya kikekiraga Allah nti wali wano kikekiraga yemutunzi aha omoyo muka gutusa aha tutuina muka engine mathalan tuina muka engine tetuli feeling amafuta ha ngachichi bera specific ha ngachi nga ngolusozi teri yainza kulwekwa tanaga matoro ibanga lemba fugide na batondele no lusozi sicho aha kyechiral na okugira tumanyi debozi jiriva ana ayi wichitangala bingi chakh bingi katonda tutweka kunsi kuno wotuba tukola dawa bashekh mulwa duat bumbanga mulaga abantu katonda mubalage bintu bya katonda byakola wonyini woyimiride webiri mulage kudyo kukono mumasa mabega ne waguru ni wansi kwa imiride
era n'obujulizi tubina mu Qur'ani. Saagala kugenda nnyo mu Qur'ani kuba musitawa yaffe ngimanyi weekoma. Mulage ensozi, mulage emiti, mulage enkoko. Enkoko eyina ebyo watyo oba teyina? Lwaki ogisibira mu nnyumba negaana okuvaamu? Ate n'osibiramu akanyonyi n'oggala amadinisa? Eh? Yotasobola kubuuka? Ani agisibyewo awo? Eh? Omwana mumulaba omuto ng'awezezza emyezi omwenda. Eh? Abassa mu lubuto lwa mama we? Wanji? Abassa? Ennyindo ziba zikola? Kye bayita okusa kwe kusika. Ziba zikola? Ate tutumanyi otya? Lwaki bamuggyamu ebintu mu nnyindo? Abassa? Bannange. Mugambe abatassa naye tusigambye nti abeera mufu. Mbuuziza abassa? Atassa atya? Kye bayita okusa kwe kukozesa ennyindo n'osika mukka n'oguzzayo. Mbuuza abassa? Sibuuziza abamulamu, ng'ambye abassa. Abatakola ki? Abeeramu atya mu bulamu nga mulamu? Eh? Ate lwaki ku makya abadde mu lubuto ng'assa? Lwaki bw'afuluma n'adda ebweru bw'atassa ataafa? Ani oyo yakikola? Kati bwamala n'agwa wansi bw'ati, abasawo ne bagamba tumuzzeeyo, afa oba tafa? Afa. Ekyani akikola? Kakati mwe mulowooza ebyokunnyonnyola Allah mugenda mubikule Qur'ani, sheikhe tetumatidde abantu tugenda bamatiza tutya? Jamani, onoonya byakijja? Tubikumenyera bwerere? Ebintu bikwetoolodde? Enjiba okuvaayo, ebimera okumera okuva mu ttaka, bizinesi eyokola kikuteekamu, n'otulayo n'ogamba nti nze ndi mulimi. Walimye wa sheikh? Ani agenda okubizza? Anyezza amazzi n'ofukirira? Amazzi gago g'ofukirira? Bameka abafukiridde nebyemerayo? Genda mu ddungo ofukirire kale, tebijja kudda. Fukirira ku lwazi. Kati Allah tetumunoonya? Wonna wonna waali. Wafi anfusikum afala tubsirun? Mutunuulire n'emmiri gyammwe gyennyini nnyini. Afala tubsirun? Enkya n'osala enviiri, ne wiiki eddako n'osala, ne wiiki eddako n'osala, ne wiiki eddako n'osala, naye nga zo zikyakola ki? Zikyalumba bulumbi. Eriyo eyalidde enviiri mu mmere, bw'ozisangamu tozigyamu, zivaawo okuyingira mu mutwe eno zitandika okufubutuka. Eyo nvuddeyo. Bye tuteeka mu lubuto. Temanyi odde buji ku makya? Si bw'oba wanywedde? Bw'ofuka obuugi tokubira enduulu mu toyireti? Naye oba wanywedde ki? Oba wanywedde ki sheikh? Ate lwaki otuleekaanira? Ani asosola ebyo ebiri awo munda? Ugwe mpeke. Kakati ebintu bya Allah tetubinoonya walala. Abantu mbalage nga ebintu ebiri awo. Kaka kyenvudde mbagamba ekyakweta kuno ku nsi kunoonya ani? Allahu jalla waala. Bwe tumala n'atuleetera ababaka bakole ki? Batukwate ku mukono batulage ekkubo eritutwala owaani? Ihdina siraata almustaqim. Gwogwo mulamu ogwokubiri okutukwata ku kkubo tutwale waani? Nga tuyita mu ki? Eswala. Tutwala waani? Zakka tutwala wa? Okusiba kututwala wa? Okusoma Qur'ani kututwala wa? Okuyisa obulungi omuzadde kututwala wa? Okubeera abagonvu era abakulembeze kitutwala wa? Okubeera abasoma Qur'ani ekitiibwa tukitwala wa? Okunoonya ilimu tututwala wa?
byonna byonna bitutwala wa? Obwo buvunaanyizibwa obwokumeka? Obuvunaanyizibwa obwokusatu era nga webusembayo. Ekiri ku nkomerero y'ekkubo eryo kiki ekiri ku nkomerero y'ekkubo nvireede kika 15 kiki ekiri ku nkomerero y'ekkubo eryo? Imma aljanna oba byebintu bibiri. Omuntu ateebera ebintu bisatu aba amaze okufuuka omuwanguzi kuno ku dduniya. Era buli kyokolanga ya jamaatul khayri noonyezangamu ebintu bimeka? Bweyiba tebirimu ekyo manya ovuga kifu. Byonna Allah agambye atya? Wabtagh fima ataaka Allah addaara al akhira wala tansa nasibaka minadduniya waahsin kama ahsana Allah ilaik. Katonda atugambye nti noonyeza mu ebyo Katonda bye yakuwadde byennamenye: sapatu, omusipi, andaweya, sitokisi, ngatto, mukyala, baana, poloti, 5 ku 10, 25, sukuya mailo, motoka, gaali, njala, nyindo, nviiri, kasolya, baati, subi, mategula, byonna noonyezaamu ki? Addaara al akhira, ennyumba yaki? Eyonkomerero. Kitegeeza nti gwe mulamwa otegedde Allah notegere kubiri twale wuwe kati oba onoonya ku nkomerero. Kati buli kyonna Katonda kyakuwadde mu byakuwadde ggwe azze wano olwaleero, akuwadde irimu, akuwadde abantu abakuyambako okutuuka ku ggolo ye n'akusisinkanya nakyo, n'akuteeka mu motoka, n'akulinyisa baasi, n'akuleeta wano. Amakulu akwagalizza olugendo lugenda wa? Gyali mu jjana. Kakati kitegeeza nti oli ku mulamwa mu ki? Kati era ojja lumu kulinnya emmotoka naye nga tozze wano ng'ogenze ku biki? Ku bintu birala. Kati opimaapimanga muno ogamba nti naye kino kintwala wa? Era gwe kanyini gwe ogenda okwokubira kaku kyotogamba nti eno safaali si ntuufu eno. Saalirinnya emmotoka eyo era tukulu tugirinnyanga. Kakati z'ensonga mmeka? 3. Nga tumaliriza jamaatul khayr tugambe suratul fatiha eteekamu ebintu bisatu: al mahabba wal khawf wal raja. Al mahabba tugambye okwagala, amapenzi. Era obujulizi tufunye tugambe tutya? Tetusobola kutenda na kuwaana kintu kyetutakola ki? Kyetutayagala. Tuleete ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka. Tumutenda lwakuba tukola ki? Nga bonna awaana Hajjati Waka. Buli kati tuyinza okwogera wano sifa, nga buli sifa gyonna gye tukuona ng'olizirabira mu Hajjati wo. Amaaso amanene eyo bagamba wange. Omweru era bakyagamba wange. Omuwanvu ndabanga bakyali ku Mama Fatuma. Alina obugolo butono buwanvu irivu. Oyo Mama Fatuma yennyini yebikira yenna yennyini oyo nga byonna bigenda ku ki? Olwo muwaana. Kakati kisiga al mahabba, obwagazi. Ekyokubiri al khawf. Al khawf kye kiki? Al khawf oyinza okwagala ekintu ng'okitya? Kisoboka? Oyinza okwagala ekintu naye ng'okitya? Otya? Nga kiki? Mumpe ekifaananyi. Bw'oba tokitegeera, onoagambye enjuki azaagalako mubisi gwazo naye azitya ebitagambika. Nakyo ekirala, kifaani ekyokulabirako baana bakyaina bakitaabe wano muwandike ku mikono. Abalina bakitaate waka munamuna abantu bataata babagwako dda. Allah aiwa mwe abalina bataata bammwe taata oba omwagala sikyo? Naye tomutya wangi? Bwagamba fuluma tofuluma?
Lwaki kijja ekyo? Lwaki? Alkhawfu. Oba okola ki? Omutya kati tugamba tutya ddi Allah tabaraka wataala alkhawfu. Alkhawfu okutya Allah tabaraka wataala. Alkhawfu okutya Allah tabaraka wataala kyogera mu kigambo kituyita taqwa. Taqwa. Taqwa mukimanyi? Taqwa kiyina enzivunula nyingi. Kimusinga okukozesa kutya naye ekyamazima si kutya. Kye bayita taqwa ku kubeera nti tuteeka mu nkola. Al imtithal bi awamirillah. Okuteeka mu nkola amateeka ga Allah. Ala nurin min Allah nga tugoberera ekitangaala n'enjigiriza ya Allah. Naruju thawabu Allah. Nga tusuubira empeera okuva owaani. Ejo bayita taqwa. Okuteeka mu nkola Allah tabaraka wataala byakola ki? Byatulagira. Ala nurin min Allah. Ku ndagiro yaani? Ya Allah. Aha. Okusaala. Ala nurin min Allah. Nga tusala tutya? Nga Allah byakola ki? Asir tusala meka? Fajir tusala meka? Fajir tubira n'amaanyi mangi agenkanakana na asiri oba asiri ge mangi. Wawe wabeera amaanyi amangi. Lwaki tusala bbiri? Lwaki? Allah ziyakola ki? Yendagiro gye yatuwa. Ala nurin mina obudde obw'ekiro. Essaawa teziri 12. Lwaki tusiiba misana nitasiiba kiro? Lwaki? Lwakuba Allah yakola ki? Nolwekyo ala nur min Allah. Okusinziira ku ndagiro yaani Allah tabaraka wataala. Naruju thawaabu Allah nga tusubira empeera okuva owaani? Kaakati nitugamba wajitinaabi maanaha Allah. Okwewala Katonda byonna bye yakola ki? Bye yaziiza. Ala nurin min Allah. Nga tugoberera endagiro yaani? Nakhsha adhabu Allah. Nga tutyaki? Eyo taqwa. Kakati egatta khawf. Egatya okutya Allah tabaraka wataala. Niraja nesuubi. Kati ebintu ebyo ebisatu. Nga maliriza mu nkomerero bajama. Tusigaze dakiika 8. Ebintu ebisatu ebikola ibada yaffe. Era ebintu ebisatu kasita bibula mu ibada. Omulimu gubeera mufu oba mukendeevu. Tusobola kusaala nga tuyagala Allah. Si bwe kiri? Atayagala Allah asaala? Aha. Kyetuva tusaala nga tusubira empeera okuva ewaani? Ekyo nakyo kikusaaza. Kyetuva tugaana obutasaala. Tutyaki? Tutyaki? Bibonerezo bya Allah. Nikibeera nga ebitutwala okusaala mukuŋŋaniddemu ebintu emeka? Ekisookera ddala tutyaki? Twagala Allah. Ekyokubiri kiki? Tutya Allah. Tutya okutubonereza. N'ekyokusatu tukola ki? Tusubira empeera. N'olwekyo olowooza okukanga bw'obanga tofunye bwagazi bwa Allah saawa eyo. Gamba nti naye omuliro ngutya haka nziruke misinde. Era bulijjo mwana tuba tumugunjula. Nga tubayigiriza okusaala tukola tutya? Omugwirayo kaswiti si kyo? N'ogulayo kaswiti. Obakuwa ekifi ky'ennyama bakuwa bisatu n'omuddizaako kimu. Lwakuba omwagazisa okukola ki? Bonamu ekifi ku kyemisana. N'omuwa ekyeggulu. N'enkya n'omuwa ekyemisana. Bw'omuwa ekyeggulu ekiddako n'akyerekako. Ekifo ekyo kiba kikyamu kisobola kumutwala okusaala mulowooza. Aba akoze eki? Aba amanyidde. Kati nga tukola tutya? Nga tujjayo kakibooko. Anti ennyama tokyajagala. Akati omuzungu ng'agamba bwe bakayita ki? Karoti and stick. Karoti kye balya. Sitiiki. Kakati mwe abawali mukeekaggo.
temuvuganga line imu imbanga musemesa abantu temuvuganga sitiki kumacha jahannama kuduhuri jahannama asiri jahannama isha jahannama kujuma jahannama ne kuyidi jahannama jamaleta yuko karoti basa nyuse jana ebitande ebisitufu abachala balongo fu holiday walahmi tayr mima yashtahun bali ya inyama yachi enkoko muzie na enkoko erije zile enkoko ziokoze kizibalinze wasuru marufu'a nebitanda bikoze chi biri waggulu eri banyumize ebyo embere wetu kabashiran wa wanadhiran tusanyusa atine tukola chi nifutisa katin Allah taraka taala alimugezi wa alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin njagala ngabwo njagala naye kuna kulukome wele teri kusaga tugame tutya qadru 50 alfa sana unakulu mtu luzudde ngalina inakumeka ani abaze time wano situwade hours imeka mtwalo ku mtwalo something yenu kuna mnana zisawe zili mumchi munakule komerero zisawe zili munakule komerero milioni 2.38 ize sawa kati dira milioni 2.38 zino ogabanyimu mbadde njagala kubulira omuntu omu awozeze emyaka 4 yetaaga okuwangala emyaka emeka nga bwawangala bwafa nga bwawangala wafa nga bwawangala wafa okuweza olunaku lumu olya omu lkiyama omuntu omuntu awanga demyaka ana kunsi kuna kulunka mera abaye tago kwangala binundi emekanga bwa adamu wafa abawe tago kufa emirundi 10 emirundi milioni 10 ngabu ofa bodawo ichitegezane nebo nefisa unakulunka mera jja kudanga tunakula chi ngatuluna gwa konti tuchaliwo Isa Allah tutasi ya Rabbi. Wude wangi wude kubula kida chika. Satu ila al-adhan. Ndoza tumala kumi zenyini watu sulamu kida chika. Sulamu kida chika. Tulete vibuzo banyongere ya kandu kamuko kawuka waka. Kamuko kawwe kati. Tamam. Inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardu wal jibal. فأبينا كان الله تبارك وتعالى آيهو اتغامبي يدري كنت امانه وبوفنانيزوا كاتينيزه كونسونغي ياندي سبون كوغيرا امانه غوالي وانو Sheikh Mubarak Katonda yakukola fil azal ngisite nabawo naga walibera yo msaje Mubarak tukamubona omulimu gwe gwagenda okukola munsi eriyitibwa Uganda ku mulembe oguliyitibwa Museveni oba omulembe omutebi alibera imam na kukwasa amana obuvunanyizibwa obwo na kulondera masjidi ki masjidi tauba na mukwasa wallahi thumma wallahi satusalim mugena kuuziwa mwena kuna kulio lutaziba Mulo za tuinzo butagwa uwa nungu batani sokubuza.
nogamba nti nze ntudde wa sema tebagenda kuntuulako tebantuukeko wallahi tugenda kubuuzibwa buli omu ku mmwe abali okumpi n'omuzikiti n'abali ewala kaakati obuvunaanyizibwa obwo amaana bwe bwabaleese wano omulimu ogwaffe kubasalako njola nga bwosala n'owagala bazigwako ne mukomawo ne tusala kaakati buli woosala enjola ekisolo kikwanguyira okuggusa sikyo era buli walaba nga sipiidi ekendedde mu zuhiya walabali omukenjaje ng'akolaki ng'azanyisa ati gwebanga alowooza nti omusajja akeereye obudde amala mukucangacanga kaso asala njola asobole okwongera ki kyekibaleese wano kati amaana eyaffe ffe tugikoze obuvunaanyizibwa buli ku ludda lwammwe akati katonda atugamba innahu kaana daluuman jahuulan kati mu bigambo ebyo allah tabaraka wataala mu aya eyekitiibwa atugambye yaleeta obuvunaanyizibwa n'abukwasa ki assamaawaat eggulu mulimanyiwe lyenkana eggulu kambabulire obunene bw'eggulu obunene bw'eggulu erisooka yaumul qiyam olunaku olw'enkomerero muwulize bulungi basheekha abebase muzuukuke olunaku olw'enkomerero katonda agenda kugyamu ebitonde ng'ebitonde by'oku nsi byonna abantu n'amajinni min adamu alaihi ssalaamu kuva ku jjajjaffe yasooka okubeera kuno ku duniya paka alisembayo abantu abali mu ggulu eryo erisooka bagenda kutwetooloola ffenna nga bwolaba tugenda kukuŋŋaanyizibwa mu kadaira bebano abantu b'ensi yonna abantu bagenda kuva mu ggulu bamalayika bagenda kujja mu ggulu wallahi haqan ng'olunaku lw'enkomerero nga lumaze okutuuka nga eŋŋombe efuyibwa ffenna ffenna mulundi ogwokubiri bakole bwe bati kitegeeza bano layini eno esinga bana abantu obungi sikyo bwe banaamala okusiba layini allahu tabaraka wataala mu hadithi mpanvu aleete bamalayika abava ku ggulu eryokubiri basibe eddaira bweti nga bano basinga bano obungi katobuuzo oba basinga bano bwe banaamala bagule olujja olwokusatu eggulu olwokusatu bajje nga basiba kaakati bakubuuza edduka tugenda kuyita basheekha genda kuyita bajamani obuuzibwe amaana obuuzibwe obuvunaanyizibwa bwe wakwasibwa kuno ku duniya nga tolina mafaru tolina gyogenda kukola ki kaakati kye bayita amaana allah tabaraka wataala atugamba nti yakwasa amaana obuvunaanyizibwa n'abukwasa assamaawaat kati samaawaat obunene bwa samaawaat gyenvudde okutulaga ekyo ekifaananyi nti ekifo ekisobola okwetikka bino oba mukitegedde ekisobola okwetikka ebitonde ebyenkana bwe biti nga lyeggulu erisooka n'eryokutaano n'eryomusanvu kuba bitonde bya allah ekifo ekyo kyagaana okwetikka kye bayita ki amaana kyagamba tutuwa wal arda
Allah nagamba mulemereddwa tikampe ku nsi. Ensi neegaana. Ate ensi enazo ziri mmeka? Musanvu. Ensi negamba theni aljibal. Ndoza mula walefu egende kolachi. Eka. Kati levo jetuwa tandikide. Yemotu kene ine mpira makumi abili mujimanyi bajita. Bajita batia. Yeme mpira makumi abili. Sino truaka. Sino truaka jechi. Sino truaka yeguru. Muina matirio wa mwe. Mule somusajia sino truaka. Agama sija kutula motuka ya mukama wangi. Mufune yo mulala. Nga mugende wa maguru kumi. Nchafusomba mwe bidi. Ntia haa. Omulimu guganyi. Sente nzagane gukozechi. Waljibani. Oye yani. Isuzu fawadi. Ye fawadi yeyo. Fawadi agene kumukwata kwa tambu hati na gamba. Nsiomba mweme kamunana ati ya sija kusebole. Katine gzire ito mwanadamu. Na iya jana chi. Wiribaru. Na jane kachi. Musilamu mweme mugumpe njinja gukola. Fahamala hali insani. Nukua tubu wa imamu. Nukua tubu kulube tuwale. Nukua tubu kubiri umuami wa mwala wa muno. Nukua tubu kubira mufuti. Nukua tubu kubira ni headmaster wa somero. Nukua tubu kubira head boy. Nukua tubu kubira erosi wecharo. Nukua tubu mkulu wa wechika. Nofuka chiamani wa famire. Nofuka bawa muno. Utuwa tunonya amana. Mwagala nojino nyeza kubali waguru. Nofuka bawa muno. Muno nazaru mwana we. Namu la virira. Namu janjaba. Nagula paketi za pump. Namu werira. Namu sumisa Quran. Namu kuwa. Gono kuata mahali. Gamitwale meka. Nojiwa muno. Na kukwasa. No tulugunya. No kuwa. Nzindi mwalimu. No kuwa. No joga. Nenga kwasizachi. Amana. Kakati. Inahu kana dhaluman. Baluman ya ruwa. Mulia zamanya. Lwacha lia zamanyiza. Akoma wenu. Makhdub. Abira makhdub. Baluman. Yalia zamanya. Tegele ufuna nyizibwa. Mtimoto kari nzito. Kakati eyo kategori jeri. Baluman gamanyi. Okuva yemwaze ennaku 14 mabega temufanagana nga yemwaze sibaguli kakati mugenda mudda kuludda lwaki olwajja huula kati muva kuludda lwajja huula line eri weti eneriyo jahuula eno jahuula eni waliyo baluman kere iri weti imma oyinza okubeera wano oba wano oba wano oba wano oba wano oba wano kati jahulan innahu kana dhuluman jahulan jahulan chiva mu kigambo jahal jahal chechichi obutamanya obubuya buyo obusiro obujinga jahil taina magizi jahulan chavavero mubuyabuya tamanyi bomwaze suratul fatiha tumujimanyi mahdhubi alayhim tumujimanyi
dwalina temumanyi olide atulukurusi temumanyi mubaddewa mubaddewa wakati mugenda wa lwaki mufuka dwaluman bulwe moyongere okumanya bwe moyongere okumanya ene bwe moyongere okumanya ye no takura kitegeezo fuse ki bwali mudwali muyani lwaki oli azamanyiza wotegere no takura ki dwaluman jahula kati insan kad yakun imma jahulan au nayenga fenna ekitugatta kiri kiki imma jahil au dhalim kati fo efote yaffe kubasikanga tubazze eno nga tubatwalawa si mudwaluman aha tubatwale ni mufunu okumanya tekitegeeza nti tubatwala mbuli ya zamani mwongere okumanya bw'oyongere okumanya tosigalanga buli innama yakhsha allaha min ibadihi alulama aya baazi basomedde saagala kugendayo bannange n'ebigambo ebyo njagala mukkirize neyanjule kensembezaayo ddala amanya gange siri sheikhe ndi musajja wa bulijjo amanya gange nze Yusufu Idirisa nga lirya kitange Jemba ndi musajja muganda ndi musajja wa ngonge.